Procedure tuba tukola yemu, tubawandiikira ne tubategeeza tugenda kuba n'olukuŋŋaana, mutuwe eki, mutuwe clearance. Kati ku luno baze mutubuuza ebibuuzo bingi nti ate nga temwatugambye nti Bobi Wine agenda kujja wano. Tubagamba ffe situmulina wano. Olukuŋŋaana lwa Democrat Party n'abo abagikiririzaamu, aba New Formation, aba UPC be twakolaganye nabo. It is a peaceful gathering. Kale bali mutubuuza nti bani abagenyi abalala bajja wano. Musooke mutukakase nno Kyagulanyi tagenda kubeerawo. Tubagamba leka tufe mugenyi muyite, y'omu ku bagenyi abayite. Ate zonna enkiiko abadde azibeeramu. Tewali lukiiko lwatabeeranga, mutamisingako olukiiko na lumu. So tubagamba why this time? Lwaki kati mugamba nti musooke tubategeeze oba ddala wali bataliwo? Kubanga olukuŋŋaana nno twakoze mobilization y'amaani mu Busoga yonna yonna, ate idi omwami Museveni gundi Busoga ni first ground ye, so obona nga obulwa singa bufuna Busoga. DP ebaire ya teri violent, tubaire tukuumye obutenda kulwanagana na security yona yona, kubanga twenda mirembe mu Uganda. Aye bakuba nti wonigiriza eninda ino ogireeta omusaayi, twena twena tuli nekyenkani ekigabana ku Uganda, twena twena have equal shares. Tulida kwikiriza bantu batono baalu batu abamazeewo Uganda eno okwenda otunigiriza ife abana Uganda. Tuzira kintu kyona kyona, we are not armed, tuli bwerere, mpapula dhaife na mutwe kwogera eri abana Uganda abenda enkyukakyuka. Bo benda osinze simanyi single candidate, eyo kibiina ngeni yarema byayibwe tubitugemako. Aye ze twandalabwira aba security nti mutuleke tuzaame akazaano kaife akaki akabyobufuzi, kubanga ebifuzi tujja mu bantu, tetujja mu bisolo.